Tuliku Ugandan lifestyle, mwabale nyo kufanga mtu kubeda, nze wa Semanu. Bari uza kubatu? Mbalamu siza konyo. Ok. Mbali, tumide kumichaya utali hivwa Rochester. Rochester? Yeah. Uza kubatu? Tumida, unatukide Rochester kutumida Everton. Mwabale kubanga mtu kubeda. Ok. Nze Salina Sifu, tumide wanjina ze mwena. Rochester lawe kajida. Haba kubeda Uganda lifestyle. Lawe kajida Ayo dila nyonyi. Beba Rochester abo. Kali kakati. Wiki ya Bobi Wine. Itambu nene bitu benji nyo. Ona kule gulo. Wale balu ya Fulumi. Ya Electoral Commission. Bamu gambi tukweta kukumande wano. Ule mele dugu bila matika. Aga COVID-19. Ule skinzo bila mbua abantu. Ni amugambo kuvale yotani ku campaign zonga 5 November. Wonno dio ku campaign zili zivo mwange. Ngwestegera. Kwa hapo ite tukuone nga bidi bwa mkuru. Soko lekera byokola ki? Byolimu. Byolimu te wauliza. Kali bamwagala ku Monday ngina kuzumeza mika. Bidi. Asolo ku bako bwa bite byamu. Then I made this that achage na maso nokugomo kana bebyo kweli na wanenda ali. Soko teleze. Mama gara kumanda. Kumina Mugani mbakaga so kuchalizamu abano vao no genda Wachitegeera nengwe chokola bidako yajjako katale kutano tukolera ni watu from ya maduka gonna kalaga kuma abantu bose president wa bakomanda babira no bwina lavu ingane ya sewo abakomanda si banafi twita ko mu muko sati mwinga bakute mundo mpambo ko me yuda bwezi ko kajoli kwaze ngafunya invitation sati president changu Wachitegeera okutafuna abantu na bachi I am not sure if you are a professional. Wachitegeera. Ninga company zimu nga baso kubuza ninga kwefinyo lite direct na miko chayo gira. Kati ye isi. Wachitegeera. Nja kusa mwenye kolechi. Jesi gare muofisi. Ninga titeina polisi, teina chi. Ina kusabate polisi. Tiare mtukuri ya kuchima. Polisi ringe tabidi kwa deja nikuwa report imu. Tumuhi minizo babichi. Okay. Nene suya polisi. Bolibo ni mamlika kwe campaign zi. Jesi mbingina pia uwezi tuvina uwebi chini inga ajakuwa campaign zi onna. Bobi Wine. Atulidwa nyo kubanga, kampeni zonzi gambi kubanga zonge de crazy ya COVID. Ilambo atade nyo mnisikio kufuna COVID. Nyande atao heba. Elezo kuna bila koze baamu wade, yeye kubokeo ya jukba, nga ya bia fayo, neye higa. Saida chitu alanti. Nyande ima ati, omtu mgezi wako wangu lida. Kese zitu wafu nyingi zaade mulukumi. Kwa kupita nda wako mkampala. Tanda wako jamu. Mkampala jemu kese zaade vina kumine wasadu. Ina zaade mwakiso. Yes, mwakapala ya sinze. Nye singa uchi nchepe kati kumakudufu ni uchi kumi. Awasobaki ngiga mevi wa kene kwa. Nye chila nanti, tutuju kila zari NRM bundi, mumifu wa NRM. Yes. Tufe chali mumifu, wako viti ya sasa, nekuna hizo uta sasa. Vante kere kere. Nenga hei wali. Chitechimuja kuvantu wali, lako viti jari. Na ye, chinecho kubita, Bamu yise inakuzomezu kuminanya. Kumande. Tugina kulona inakuzomezu kuminanya. Sana nisipa ina kungabili muenda kwa sato. Kula tukula yo mwezi gumu. Kulona. Na ye, baku vide kampeni yo mwezi mbutia. Gumu. Mulamba. Kwa kampeni za miezi ebili. Mbasila mide. Ndikati, bulijo balinda cho mwilita. Kusonge. Kumanga. Ate yeke njini ye yes tula. Nage na kuletu commission yukubwa kubia kulachi. Anti ye cha mtuwaro ya lea kwe polisi wa mungu lachi. Anti. Omuchunya. Nti ye lea kwe polisi wa mungu. Na ye kativano omwezi mulamba batita bacha akula. Bachi laba. Nenga bacha mweke nenya. Omwezi mulamba. Singa chari chibwa dite cha COVID mkusasa. Nga mutufu chisasa nebya dalanga
enkungana zino bugabu baziko ngabu bakigamba Uganda za singa tuli maradi bamene simanyi naye kati bino tubijemu okwagala okuteekawo embeera tubijemu eki nti waba asalawo nti campaigns zibeerebwe kyemmanyi bwe gwaine okumenya amateeka si kye kituufu era nange sikiwagira kubanga ekyamazima amateeka akola ki agamenye era kampeeni zonna ye yakyasiza okumenya amateeka nadirirwa mulyat bayitiddwa bombi so kati embeera eno ate gundi ali wa Katumba John Angatumba talina misango Katumba ne wasalawo ate nga yazikuba ne wasalawo gamenya ayinza obutaweza abantu bamenya amateeka mu bitundu ebimu ne baga katunjala gamenya era abuzikata gamenya mu bitundu ebimu naye wamwasalawo gamenya naye ekiri mu kino mu kyabantu bano nti bo nga bo ekituufu kiri nti sirinda mwenali mpuliddeko kino nkyogera mwana ali sikweka kweko manyizi njogera kiriwo suulirangako Bobi Wine oba Patrick Amuriat nga bagamba nti bandi temukola ki temwesemberera temujja tugenda kuyita oba temujja tugenda kukola ki kampeyiningira ekyo tekibandawo actually basanyukira nnyo naye ekiko kiwe nti bonga abakulembeze ensobi gye bakola yakumenya ki mateeka kubanga gami nga sikiwulirangako Bobi oba Amuriat ngagamba nti naye temujja oba wirabe bajja babagabo gami mukole ki muwere kati mu mbeera eyo nti bamenya amateeka wabula ate isi newankubadde obuyinza erina obutonotono sijagamba nti bonna naye lwatu waga nti bebalina obuyinza ne poliisi baina kye basobola okukola newankubadde kiyinza okuba si kyamaanyi nnyo ku mbeera eriwo wabula balina kye basobola okukola mu kugezaako okukugira Bobi Wine kosa n'Amuriat obutakuba obutasaasaana Bobi Wine abadde alina okuyita Mulira ne bamukwatira mu kafuba kayita Ngeta mungono atatuuka Mulira ne bamugamba gy'ogenda ali omumawo tetwagala mukisisinkane bamusibye saa 8 nasembye okulaba ekiro nga bamuwalulira mu mmotoka ye bajisiweke emigwa ne bajisika paka mu kati nda mawulire basaze mu ngundo bonna basaze ko ba comment za bamu ba bali awo bonna so go ku mu emizibu kati mu Uganda okufuse ogwafe na hechi ko byonna nagala kino emaze kizibu kya kunyonyola watu toli mu buyinza nenze kimanyi bubwa ni kikaba meka ku campaign ya Amuriat babaleka bulesi kwagala bwagazi babaleka bulesi nga kigendere nga basaze watu wakibo gabali afwe mu kuba asulamu era yasuze okitegeera kino oba blame game gye bapanga oba kiki basobola kulungi nnyo kikola kubanga akole gulo babadde bakoze capacity bamusibye saa 8 n'atava ku yabadde wali kuboko nga bayimende mu kubo nga rusuwa mu hotel ya Jisulamu bamuchinze bamukala mu hosting upgrade ya Jigenda nabeerawo kino police yamusibako ku miguwa emmotoka ne bagikulula kilomita 10 kino police kye ino kukola then oli kyakola kwejja ko musango nga ye wali omulamuzi w'amateeka yateekawo barriers otamufeesi nga numbers maybe zinyizako bidyo wakinagamba nayogera naye nga leeta ayina buyiza businkakawo omusajja wattu wanabawo impact yo nekyusa mu singapore gwana nalabikira ku mande ku isi wanabawo kikyukamu nti ekikulu kiri nti yes poliisi ne isi balina kye basobola okukola naye ate okibagoberera amateeka nti ne Bobi Wine aba alina okukola ki ogagoberera ogagoberera era yalina okukulemberamu okugalungamya omugendo ogwo nti bannange temukola ki temukungaana mask muzambale era kyanabagamba akakasa bajja kukola ki kukiwuliriza era ne wanaba akyongedde poliisi nabo nebaziyiza amazima ejja kuba nkolagana ki nungi wabula ate ekitaliiwo kati ebige ebiriwo bwe babanga Bobi Wine takikoze ne poliisi nabo nebalemererwa abantu babaleke bakungaane ate kati waliwo ki tebaliwo si balamu zagala obuzikiraho nekikosa byonna Nogara bayino bila balamu. The preaching of peaceful elections. Kuba si isi tunayoga na agenda kulonda. Mimba nayoga na liyababu etini nga tibabili. Owosi tege. Na tuweka mwe mbila anga. Ataka vya ufuzi vya mwe ya bili mtu ya na fiwa ula mbwe. Na kwa chibabu wade. Then naka wakata kwa kanda vya fair and fair.
tutekawombia zagaba tukajja bela ni fair ku the end okitegeera so kino kino kolebwa ne baka masumanyi nnyo byafaayo bi mwezi strong man obaki ninga current yali mu spotlight no singo chola okitegeera nnyo mu spotlight so that's why maybe abayise ayogere na baba beshigenda maso okay ninga ati akaluko na crowd is quite a psychology kaza tumukunde inga tuze mwa yali asubira kuli akaluko kyarabye net. Okay. Kaitu li kulevista.